Essuula ya mwemu. Awo olwatuuka emyaka 2 emirambirira bwe gyayitawo, Falaawo n'aloota, era laba yali ayimiridde ku mugga. Era laba ne muva mu mugga ente 7 ennungi eza ssava ne ziriira mu lusa. Era laba ente endala 7 ne ziziddirira ne ziva mu mugga. Embi enkovvu ne ziyimirira ku mabbali g'omugga awali ente endala. N'ente embi enkovvu ne ziri ente 7 ennungi eza ssava. Kale Falaawo n'azuukuka. Ne yeebaka n'aloota omulundi ogwokubiri, era laba ebirimba by'eŋŋaano 7 ne bimera ku kiti kimu, ebigimu ebirungi. Era laba ebirimba 7 ebitono ebikaze n'empewo ez'ebuvanjuba ne bibiddirira ne bimera. Ebirimba ebitono ne bimira ebirimba 7 ebigimu ebinene. Falaawo n'azuukuka, era laba kibadde kirooto. Awo olwatuuka enkya, omwoyo gwe ne gweraliikirira, n'atuma n'ayita abasawo bonna ab'omu Misiri n'abagezigezi bonna abaamu. Falaawo n'ababuulira ekirooto kye, naye tewaali ayinza okutegeeza Falaawo amakulu gaakyo. Omusenero omukulu n'alyoka agamba Falaawo nti, "Njijukidde leero okwonoona kwange." Falaawo yasunguwalira abaddu be, n'ansibira mu nnyumba ey'omukulu w'abambowa, nze n'omufumbiro omukulu. Ne tuloota ekirooto mu kiro kimu, nze naye. Twaloota buli muntu ng'amakulu g'ekirooto kye bwe gali. Era yaliyo wamu naffe omulenzi Omwebbulaniya, omuddu ow'omukulu w'abambowa. Ne tumubuulira, n'atutegeeza amakulu g'ebirooto byaffe. Yategeeza buli muntu ng'ekirooto kye bwe kyali. Awo olwatuuka nga bwe yatutegeeza ne kiba bwe kityo. Nze yanziza mu bwami, n'oyo yamuwanika. Falaawo n'alyoka atuma n'ayita Yusufu, ne bamugya mangu mu kkomera, n'amwa, n'awanyisa ebyambalo bye, n'ayingira eri Falaawo. Falaawo n'agamba Yusufu nti, "Naloota ekirooto, so si wali ayinza okutegeeza amakulu gaakyo, era mpulidde nga boogera ku ggwe ng'oyinza okutegeeza amakulu g'ekirooto bw'okiwulira." Yusufu n'addamu Falaawo ng'ayogera nti, "Si mu nze. Katonda y'anaawa Falaawo okuddamu okw'emirembe." Falaawo n'agamba Yusufu nti, "Mu kirooto kyange, laba nga nnyimiridde ku mabbali g'omugga, era laba ne muva mu mugga ente 7 eza ssava ennungi ne ziriira mu lusa. Era laba ente 7 endala ne ziddirira ne zirinnya ennafu, embi ennyo, enkovvu. Ze sirabangako mu nsi yonna ey'e Misiri obubi. Ente enkovvu embi ne ziri ente 7 eza ssava ezisoose." Awo bwe zaamala okuzirya ne kitategeereka nga ziziridde, naye nga zikyali mbi ng'olubereberye. Awo ne nzuukuka. Ne ndabira mu kirooto kyange, era laba ebirimba 7 ne bimera ku kiti kimu, ebinene ebirungi. Era laba ebirimba 7 ebiwotose, ebitono, ebikaze n'empewo ez'ebuvanjuba, ne biddirira ne bimera, ebirimba ebitono ne bimira ebirimba ebirungi 7. Ne nkibuulira abasawo, naye siwali ayinza okukintegeeza. Yusufu n'agamba Falaawo nti, "Ekirooto kya Falaawo kiri kimu." Katonda by'agenda okukola yabibuulira Falaawo. Ente 7 ennungi gye myaka 7, n'ebirimba 7 ebirungi gye myaka 7. Ekirooto kiri kimu. N'ente 7 enkovvu embi ezaziddirira gye myaka 7, era n'ebirimba 7 ebitaliimu ebikaze n'empewo ez'ebuvanjuba, egyo giriba myaka 7 egy'enjala. Ekyo kye kigambo kye mbuulidde Falaawo. Katonda by'agenda okukola yabiraga Falaawo. Laba girijja emyaka 7 egy'ekyengera ekingi mu nsi yonna ey'e Misiri. Oluvannyuma lw'egyo giribaawo emyaka 7 egy'enjala. N'ekyengera kyonna kiryerabirwa mu nsi ey'e Misiri, n'enjala eriziikiriza ensi. N'ekyengera tekirimanyibwa mu nsi olw'enjala erikiddirira, kubanga eriba nnyingi nnyo. Era kubanga ekirooto kyayongererwa Falaawo emirundi 2, kyekyava kyongerwa, kubanga ekigambo kinywezebwa Katonda, era Katonda alikituukiriza mangu. Kale nno kaakano Falaawo anoonye omusajja omukabakaba ow'amagezi amuwa okufuga ensi ey'e Misiri. Falaawo akolebwa atyo, era asseewo abalabirizi ku nsi, atereke ekitundu eky'ekkumi eky'ensi ey'e Misiri mu myaka 7 egy'ekyengera. Era bakuŋŋaanye emmere yonna ey'emyaka gino emirungi egijja, baterekere eŋŋano mu bibuga mu mukono gwa Falaawo, bagikuume. N'emmere eyo eriba eggwanika ery'ensi olw'emyaka 7 egy'enjala,
egiribaawo mu nsi ey'e Misiri, ensi ereme okufa enjala. Naye ekigambo ekyo kyali kirungi mu maaso ga Falaawo ne mu maaso g'abaddu be bonna. Falaawo n'agamba abaddu be nti, tuliyinza okulaba omusajja afaanana ng'oyo, omusajja omuli omwoyo gwa Katonda? Falaawo n'agamba Yusufu nti, kubanga Katonda akulaze ebyo byonna, tewali mukabakaba era ow'amagezi nga ggwe. Ggwe olifuga ennyumba yange, era ng'ekigambo kyo bwe kiri, abantu bange bonna banaafugibwanga. Naye kyokka mu ntebe yange nze naakusinganga ggwe obukulu. Falaawo n'agamba Yusufu nti, laba nkuwadde okufuga ensi yonna ey'e Misiri. Falaawo ne yeenaanula empeta ye ey'akabonero ku ngalo ye, n'anaanika Yusufu ku ngalo ye, n'amwambaza ebyambalo ebya bafuta ennungi, n'ateeka omukuufu ogwa zaabu mu bulago bwe, n'amutambuliza mu ggaali eryokubiri lye yalina. Ne balangira mu maaso ge nti, mufukamire, n'amuwa okufuga ensi yonna ey'e Misiri. Falaawo n'agamba Yusufu nti, nze ndi Falaawo, era awatali nze tewali muntu aligolola omukono gwe newaakubadde ekigere kye mu nsi yonna ey'e Misiri. Falaawo n'atuuma Yusufu erinnya Zafenasipaneya, n'amuwa Asenaasi omwana wa Potiferi kabona ow'e Oni okumuwasa. Yusufu n'atambula n'abunya ensi ey'e Misiri. Era Yusufu yali yakamaze emyaka 3 bwe yayimirira mu maaso ga Falaawo kabaka w'e Misiri. Yusufu n'ava eri Falaawo n'atambula n'abunya ensi ey'e Misiri. Ne mu myaka 7 egy'ekyengera ensi n'ebala emmere mu bungi. N'akuŋŋaanyanga emmere yonna ey'emyaka 7 egyabaawo mu nsi ey'e Misiri, n'aterekeranga emmere mu bibuga. Emmere ey'omu nnimiro ezaali zeetoolodde buli kibuga yagiterekerangamu ekyo. Yusufu n'atereka eŋŋano ng'omusenyu ogw'ennyanja, nnyingi nnyo okutuusa lwe yaleka okubala, kubanga teyabalikika. Abaana babiri ne bazaalirwa Yusufu omwaka ogw'enjala nga tegunnatuuka. Asenaasi omwana wa Potiferi kabona ow'e Oni be yamuzaalira. Yusufu n'atuuma omubereberye erinnya Manaase nti, kubanga Katonda neerabizza okutegana kwange n'ennyumba ya kitange yonna. N'owookubiri n'amutuuma erinnya Efulayimu nti, kubanga Katonda yanjaliza mu nsi ey'okubonaabona kwange. Emyaka 7 egy'ekyengera egyabaawo mu nsi ey'e Misiri ne giggwaako. Emyaka 7 egy'enjala ne gitanula okujja, nga Yusufu bwe yayogera. Enjala n'egwa mu nsi zonna, naye mu nsi yonna ey'e Misiri emmere nga mweri. Era ensi yonna ey'e Misiri bwe yalumwa enjala, abantu ne bakaabira Falaawo olw'emmere. Falaawo n'agamba Abamisiri bonna nti, mugendenga eri Yusufu, by'anaabagambanga mukolenga bwe mutyo. Enjala n'ebuna ensi zonna. Yusufu n'aggulawo amawanika gonna n'aguzanga Abamisiri. Enjala n'eba nnyingi mu nsi ey'e Misiri. N'ab'ensi zonna ne bajjira Yusufu mu Misiri okugula eŋŋano, kubanga enjala yali nnyingi mu nsi zonna.